Bobi Wine, principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, Ayogedde Achievements bye basobodde kuachivinga muguno mwaka 2020 mugumu mu struggle bye basobodde kutuukako. Bino abyogedde ngakola end of year speech ey'omwaka 2020 mugumu. The buzz UG tukugamba subscribinga onyigene kukateka notification osobola okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga, big up namwe abakyekumide ku The Buzz UG. Mwebale nnyo kubanga mukyali kumukutu The Buzz UG. Principal Bobi Wine agamba nti waliwo bye batuseeko, waliwo achievements ze batuseeko, era yesonga lwaki avudde n'agamba bannayuganda nti tetulina kugwa mmaanyi, tetulina kuzikiza. Bobi Wine okusokera ddala agamba nti basobodde okukola ekisoboka okulaba nti ba exposinga President Yoweri Kaguta Museveni. Basobodde okukola ekisoboka okulaba nti bamwambula, bamufula naked, era esi yonna bakimanyi nti omusajja ono atufugira ku mukono gwa kyuma, bakimanyi nti atufugira ku mundu. Wabula teri munnayuganda yenna asupportinga President Museveni okubeera ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lyaffe. Agamba yemu ku achievements ze basobodde okutuukako mu guno mwaka 2020 mugumu. Wabula away from that, Bobi Wine agamba nti bannayuganda esawa zino babufu. Agamba nti bannayuganda bazukufu tebakyebaka, era agamba nti musanyufu okulaba nti bannayuganda bonna abakulu n'abato basobola okwenyigira mu nsonga eziruma eggwanga lyabwe, basobola okuba okwenyigira mu nsonga ezitwala eggwanga lyabwe mu maaso. Eyo Bobi Wine principal agamba nti esawa zino buli munnayuganda at least asobola okuparticipatinga mu nsonga ezitwala eggwanga lyaffe mu maaso, asobola okwenyigira mu struggle. Oye principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform era agamba nti zezimu ku achievements ze basobodde okutuukako kulaba nti buli munnayuganda azuukuka, buli munnayuganda ayagala esi ye. Era Bobi Wine yavudde n'ayogera nti si kyangu okulwanyisa n'ekyemalira, si kyangu okulwanyisa dictator ne mmujjako, tekiba kyangu mu byafaayo by'ensi yonna. Wabula agamba nti at least wetutuuse tuli ku kitufu, naye tulina okulaba nti twongeramu amaanyi. Bobi Wine avudde neyebaza buli omu eyasobodde okuparticipatinga mu achievements zagamba nti struggle zibasobodde okutuukako guno mwaka 2020 mugumu. Wabula agamba nti wadde tetunatuuka ku goal yaffe, wadde tetunatuuka ku kiluubirirwa kyaffe, naye tuli ku katufu. Bobi Wine agamba nti wadde ekiluubirirwa kyaffe tetunakituukako, naye tuli ku katufu, tuli ku right track. Ye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. Wabula agamba nti tulina okulaba nti twongera muko kumaanyi guno mwaka 2022, tulina okulaba nti twongera muko kumaanyi tusobole okulaba nti tutukiriza ekiluubirirwa kyaffe, era agamba nti ne Mukama Katonda ali ku side yaffe. Oye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti guno mwaka 2022 mugumu, wadde tetusobodde kusucceedinga, naye waliwo bye tusobodde okulaba nti tu achievinga. So agamba tulina okulaba nti tuongera muko kumaanyi, tulina okulaba nti tetugwamu maanyi, era tulina okulaba nti fenna tukolera wamu, tulina okulaba nti tetuzikiza, okusobola okulaba nti tusucceedinga, okusobola okulaba nti tununula eggwanga lyaffe. Ye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba tulina okumanya nti tukolera wamu, okulaba nti struggle tukitwala mu maaso, okulaba nti tuwininga obuwanguzi tubufuna, tulabe nti tununula eggwanga lyaffe tulijja mu buwambe bw'omusajja ono President Yoweri Kaguta Museveni. Agamba nti omusajja ono atufugira ku mundu, naye naffe tugenda kuzikiza, tugenda kukola ekisoboka okulaba nti twambala engule. Ye principal The Buzz UG naffe tukyali okulaba nti kutuusa ku updates ebyo ebibadde ebimu ku bigambo bye ng'ageza kulaba nti ayogera end of year speech ey'omwaka 2020 mugumu, n'okuba wishingira omwaka omulungi ogwa 2022. Ye principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform The Buzz UG tukyali omwena amamaze kusubscribinga, big up now atanaba kusubscribinga, ngenda kujukiza nsubscribinga onyigene kukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports.